Yes, mami kwane, mwebale kusubscribinga ku YouTube channel yange. That's more than to me. Ani wakali kusubscribinga ndi kusababambi o subscribing yo ka YouTube channel kaifekano okubanga tukatwala mu maiso. Yeah, that's more than to me over there. Weyabaire ngali kwe preparing ira okuja mu leba. Yeah, this situation is a little bit, yeah. Ya kusabira aye tuwebaza mkama katona anti ya vile yunga livery safe. Leno mba kuletila anti kaduka ngalino omuntu gwa vokala kata. Mwena mwena timu ebyono nese katsoke tuwone enu video. Bobby, pako sumuama. Pako sumuama. Ako. Wala tuina wumu chala. Omuchalo omukadde kadde eyesiga ebizigo simanyi linyalye omuchalo omukadde kadde eyesiga ekiziga abeereyo bawangalira mu nsi zaawa ali awo talina musajja ali awo bwatyo bwatyo aboonoonedde obulamu ate ng'era akyayonoona bw'abangi kubanga ne waali basobola omudipootinga baana mmwe mbabuulira amazima wonna w'oli kasita oba munnayuganda basobola okuyisa ekiragiro ne bakukomyawo wano n'obonerezebwa okuggyako ng'abantu bano tebakisaddeyo mu ssente nze mbadde ngamba abakyala bakadde kadde abali wano abakwata mu bizigo abakyala bakadde kadde mukakkana obusungu mmwe muli mu kwongera munywa mu bwa gw'olowooza oli mukukola kontenti bakwagala olw'ebiwivu by'oyambala ng'anze ebyennyambala eby'emitwalo omunaana oshegera gw'olowooza oli wa kabi nno tolinabwo oli mukazi wattu weetisse byoya mu kasoroho toyina nokuba toyina nfuni kubanga saidi ze wamweyo tebasika toteeka munnyo mu bwa lya munno. We are asking for the release of our friend, our brother. Batutasefu konga talina bwafaanana afaananira ddala omutunta gw'omumatako mbadde nsaba tukakkane tusabire muganda waffe aveeyo mwemwe wagira bwere temulina bwe muyimidde webaba kutwala omuntu agenda okuyamba alina kuba nnyoko na kitaawo naye ne bakitammwe ne bannyammwe mubavudde mubamazeewo ogamba nnyoko alina bw'ali tugendeyo ewammwe twekuŋŋaanye mwezafe tugende ewammwe tuwalagewo obeere ewammwe wali omwana wo neki muleke kuwaga muleme kwefuula nti mulina bwe muyimiridde mwe muli mutunta gwa mumatako abasinga obungi wano naye abaana bano bakolima betuvuma noda ku mixi musufale n'omuvuma noda ku lidiya n'omuvuma noda ate nno tolina wadde ensonga ogambe nti oba kyavudde ku politics kyekikusumbu wabula oli awozeze tugaza gaza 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 musajja wattu talina namannyo mukamwa obunnyo bumpi bulinga bwa nnesi bantu bange mukaka n'obusungu ntaginkira ddala kiwa rediyo mukwano nsaba okukaka n'obusungu darling nsaba okukakane bambi nsaba okukakane muna muna munta gingire muna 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 twalina muntu gwe wali olumiza gwe wali osobezza muno olina omukisa ogutagambika naye okusonyiwa jja ku ntobo y'omutima muna yote bakaka kusonyiwa naye sonyiwa mama sonyiwa sonyiwa mukazi munnange actually gw'oba mwana okusinga emyaka sonyiwa muto wange sonyiwa muna sonyiwa amina the queen the most beautiful woman yeyo mukazi omweru gwe mmanyi kuna ata asingayo obulungi mu bakazi abengu abali wano bambi sonyiwe no gundi oyayinza okuba deliki yakyogedde n'agamba bakasibe akyogeza busungu abadde nenyike ku mutima abadde nenyike kati gw'omusuubira kwogera kinaye kasita nenyike yagifulumizza badde nsaba musonyiwe musonyiwe tusabire omwoyo gwa muganda waffe gufulume ekkomera gw'akasajja katukayinza n'okubateka kafuuwa kati kafuuwa bwe kawunyiriza kafuuwa bwe kawunyiriza fulufiga oli munyivu naye naawera ensobi zino ozikoze nga buli lunaku sonyiwa oli maama kituufu oli maama newankubadde onyiiga fulufiga oli maama sonyiwa.